bulicho tesako, tuchaniriza. Mulutindo, bulichiruuzo cho, tuchaniriza. Mulutindo, ya muntu wa bulicho. Olutindo, olutindo, olutindo. Ni Airtel, oliwa dembe, ku Radio Simba. Olutindo, kuruvogola, Simba. Kuruogola Simba ni Airtel oli wa dembe abantu abinja ulunga bawa ya munafe kufu Kuruogola Simba ni Airtel oli wa dembe abantu abinja ulunga bawa ya munafe kusungizi kutaba abantu mbabine sanji zeno uliza onyumirwe programu Olutindo Kuruogola Simba Olutindo wana kuredia Simba pita Kibazo mstudio zoji kwa njuyo CBAU otia atuuliriza webale ya koze uluwa lero achakola webale una usinziro kutuuliriza tukwebazo kubera ngokola botio agenda ukumulimu webale yavuddeyo webale wone wosinzira okutuuliriza oboli kumulimu oboli waka oboli mitara wa mayanja oba wona ku kasimu atadeka akasimu obudde buno noga nti akasimu kange kakano kampuliririza okwo nembera yona ampuliriza tuliku program Olutindo ona kulolwa lero government yeganye umusajja oli yali akube motoka ya besije nenyondo oluvanyuma nadduka ebifaananyi bya television ebyenjawulo bimulaga ngadduka oluberebere mwami Matia Kasaija ne mwami Kirunda Kive Jinja baga nti enyondo yali ya mwami besije nti ila ya labi wako nga ya ajiina umurundi guno bwebako mieo mwami Matia Kasaija na ganti atetu agenzo kwete kereza ya jane nyondo tetumu manyi muluganda ilio chidiche bagamba nti bya mpuna okurumara yelu zibu na ye ila na asobola okumara yo osobola njadu mara yo waga ndi biyampuna nga nanyini mu ya biemva kakati ya wetuli ilie bibuzo binji ya bijo kusigalanga bigenda maso kubuzibwa ani ya kolatia ruachi ya kolatia na excitement na kuzinebade mparlament ni bienja ulo na ye ibibuzo binji ko jetuchivude chino embera ya acho tuina omwogezi wechibina chena arem mchala Maria Karooro Okurut tanatuka tumbusu bida obude buwana ukubela anga atuwe gatako tanaba na ye tusubida antiaja unakululua lero abatambuze bigere tebawe wede oinzo kubato la vieti ya gasi jobade nebio na vie bibuzo tujia bibuza bili interesting
nzo kwa gwe tolabye tia gas jobadde na yinga abatambuze ebigere bo batambudde mkulu no batmao ya imirizibwa wanebukoto kumalisa wanga biri ukukakana nga mamule mesezo kutambula na ibige na maso Major General Gregory Mugisha Muntu yatambudde nava mu makage Kololo nagenda mpaka ku parliament tiriyo amwenye zaku atambudde ne bana maulira abenja ulo abantu abenja ulo na ye mami Mugisha Muntu atuse jalaga luli nabuza aba polisi mfundezi werako luachi abantu bano tebabalekane batambula teriyo numu yali atunyonyode luachi baganti tebasaba lukusa njagala kumanya olwaleero mami Mugisha Muntu yabawandikidde ebbaluwa n'abasaba olusa yene bamukkiriza ekigambo ky'oluzungu kyebaita double standards oba okukozesa ebipimo bibiri ebyenjawulo kiri very interesting and onakulolwaleero nasazeewo nengenderera nenganti kaninde ndabe General Mugisha Muntu yibwa anaatambula bwe banamukola atambudde abadde ndoza n'aba mawulire abawera 30 okuva gye yatandikidde abajja bamutambulirako abantu abenjawulo naye titulabye polisi bwe mustopinga yadde okumukuba tia gasi yadde okumukuba ennyondo yadde okumu deployingira abakibooko nkyala Maria Karooro Okurut wali nkyala Karooro buza ku bantu banange abatuuliriza muri mutya era mwebera jona je mutusa kwengalo namwe abantu basimba njagala kubasima obuweereza bwe muwa actually radio simba eno erukuzimu ku radios ezikora bulungi wabura mbadde nkusaba mwanya nazi mwe mbanga mtu nurire nsonga zono zetulimu murabe ku side zombi temugwa mu kuruda rumu bwoka of course ye benefit joina anti gwe oli wano oli mu studio fetu kuwa do opportunity ojonyo nyo era mbebaza njaka Karooro obadde mu parliament wengendo kutandikira njagala kumpa perspective yo kunyinyonyola ya ministry ya internal affairs okutandika nejo obaluli dwe mwali mugendo okulwanira mu parliament very interesting eliyo mkwano gwange yambuza nakanti bana ababaka ba parliament batuse wano konze you ain't seen nothing yet parliament mu mawanga agamu bazirwanira mu bazikubaganira mu ngumi president wa Ghana yakubira mu vice president w'ebikonde era abantu banje barwana nyo mu parliament ezebweru naye tekitegeeza ntu wakuba barwana na feno tulwane nzijukira walwe mezi nga mkage wedewo walwa abantu aboku oppositioni bagena ne bamenya oruji bona ne batabuka nzine ngamba yi yade bintu bino abalala babikora ebweru ne banange fe turage ntutulina wenjawulo kubanga okubera mu parliament kuba okutesa kuba okuleta ebirowoozo ire ebirowoozo byona bibanga tebifaanagana niyo tubeere nga ne gye bayita civilized debate tekyetagisa ezo nto ebyokulwanagana ebyo mulwane n'ebigambo mu debatinge nesi kulwana physically njagala kutuuka ku kyabatuusaawo explanations za government Joe mwami Matia Kasaija yatulaze video lulije mwamulemesa okulaga nga mwina stranger ku floor ya parliament nitujitunulira nina benefit eyokubeera nti nkola n'ebitongole by'amawulire nga nina n'endala
jenda ba era ba maulire ba tukole dechisa luganti abange nti eno minister ja tulaze. One of the things that I found interesting is omu ku bantu minister be yatulaze mu video ye nga atambula okuve uwe nga ali mu sati ndala. Video yewe yatukide wandeke yanga sati echuse simanyi oba yali mistake oba yachuse sati mukuru yonanka video je yatulaze minister teyaraze incident eyo yoka yatulaze train yona yatulaze train yona in fact yatandise nga tulaga video je bakwatira mu mayor owa Washington kubanga mayo uyo ya gamba yari yeka kwa gamba kwe karakasa kati nagenda murugudo naga manze sigenda kuva wo wano kati video yoyo neturaga nga bamuteka mu mpingo ejo chabade nga kiraga ntu abantu munsi yona balina kugendera mu mateka kubanga polisi ya Washington ya gamba mayo ono tori mateka bino byo kujja wano notura naye urabe ensonga ekizibu kye tuli nabano mu Uganda era na bino ebiriwo abatubuliza kamba buliri omuntu okutambura tegwandu bade musango abantu ba Uganda banji mu Kampala muno batambura nebava ewabwe nebagenda kukora abagenda mu wino abagenda mu kiseka abasinga bagenda nga batambura naye kati nga bano mikwano jaffe ijo mu opposition nga Dr. Chiza BSG kati nagamba nti njagala kutambura polisi negamba nti ogenda kutambulira bano tukuwa the route oja kutambulira bano otuke jogenda neja na nkube naga nebagamba fetwagala kuyita bano mulira tulina amateeka nensi zona zirina amateeka ate amateeka ago bwebanga tetugagoberera ensi eyoneoneka juzi abana Uganda barara bari batono naye era bari na Uganda bagamba abeeranda ni ebungereza bagamba tufetwagala kwekarakasa kubanga Uganda bakora government ekwera kino na kino naye babulira polisi ne bagamba twagala kwekarakasiza ku Trafalgar budaka ni yafe ku embassy yafe polisi ne bawachi worukusa ne wano bwe bakugamba nti yitira wano wali agamba nti tizenjagala genda constitutional square ate kirara bino tubadde nga tubyogera bino ebintu ebiriwo emuwendo genda waguru ebe if you will okugenda waguru si wano yoka si Uganda yoka naye tekitegeeza nti kubanga n'amawanga amalala galina ekizibu ekyo n'olwekyo fe tukireke ekyo njagala kukinyonyola bulungi naye ensi yona mbuuza omanyi government explanations ne state explanations ziri interesting oyina okusaba olukusa oyira mwami besi jete ya saba si government eno yoka ensi yona agreed nti wabado oyina okusaba olukusa njagala kumpa explanation iyo lwalero iyo lwalero tia lwaki jeno muntu yete bamu stop inze kati ebyo otekwa kubuuza aba polisi mbadistegede ntu nejirno muti ya kuzati ya tambude na ye kambaburi fena tulumba na Uganda era fena tetuagara abantu abasinga bora abasirisi na ye tebagara kuda yomu duka jetuarimu wanu so waruwa abantu waruwa juzi onaribu sabata ambura nebatuka kuparlament wa polisi nebamuvunana kubanga yabakirizo okutambula waruwa barara batavunana waruwa batambula boka nebatuka parliament ze sawu yantu bavunana omuntu yena naye tuchimanya burungi enti Dr. BSG yachogera burungi na gamba wetuna ngate tunagenda mu Karooro
na gamba nta Karooro kano tebagenda kaba teri agenda kaba kubanga ntade munche baita loopholes yasoka gamba nti tayagara electoral commission ekoreki eberewo naye nakagenda mu nobwecho bwogamba nti nga mugisha muntu nga tapulize proud. No, ne, it's not pulling crowds. What is it? He was not stopped. He moved from his home. By the time he started out at his home, mm-hmm. he had excess of 15 journalists following him. By the time Besigye started on the first Monday, he had 6 journalists out with him. Now, from Kololo mm-hmm. to Parliament, mm-hmm. he wasn't stopped by a singular person. I need to understand, is there a ban on the individual Besigye? He cannot walk. Let me tell and you. And the others can walk. Let me tell is you. Is there a ban on the individual Besigye? He cannot drive across this city and the others can. And we need that clear. If someone told that to this nation, that the gentleman XYZ cannot do this, we suspect that his walking will blow away the government of Uganda. Now you are bringing a good point. Kubanga era na wotumanyi police chichiruwa chona anti sina kugamba anti chungamba che anti but now I was ngamba anti era na wotumanyi zikizacha che simanyi made ngenda kutugamba na yate usaze chilimi chinyinyonyole aha police was going to tell you police over security ibera ni information tebera wone acting afa era police yari ni information into Dr. Besigye plani ye yari nga ya kutambura katubuka atambura abantu bamugoberere batuke constitutional square bwe batuka constitutional square bakure declaration nga bino bya Egypt kubanga bari nga babiyogera burujo nga bibera mu mawulire nga bagamba nti bagenda kukola bwoche baita civil strife or civil unrest katugwe bobera ne information neyo ngorumbu yinza ngorumbu government atena wache banyi mganye nazi nda abantu wapo bwabatu ukamuta hundi mchivuga burijua bari nga bakorachi nga riots weziri bwoche bizimbe abarara baru utinga ebe biaburimu. Therefore, chino chote geza mchala Karooro Okurut. This is not an issue of permission or no permission. This is an issue of paranoia and fright that if a one message walked into the streets of Kampala, the government of Uganda would rock and fall. It is not that the government of Uganda... that is what you're saying. No, that's not what I'm saying. And I'm very careful with my words. I am saying that it would cause chaos. Because you know, that is going to be followed. So it is not an issue of permission of no permission. It is also I am not a police person, but that is not fright. You are using the wrong words, my dear brother. That is not fright. We are talking about the security of the country. Uri abantu bali ngabagamba nti riot seasonal zaberawo bwe basiba basically, you know, the way he was arrested. Na ye jukira ngatana bera arrested era twafuna World War riots. Echireka zechireke chintu chyo bano abantu bakora furniture ngabesi ne bakwata abantu ba rioters ne bakwata furniture ne bamwocha mu rugodo bakora barricade echireka abarara bageza ko kudurailinga nankani rewe ndirerwe bweja derailing nze kamba bulire ngaba na Uganda. Ugandans have already derailed the railway and you know who is doing that. Who is the doing slippers it? The slippers are being stolen and smelted in this town. You are telling me the government is aware of. Well, you give that information to the security because Bamile they don't know. He's an RDC. Don't they know who is stealing the slippers and smelting them? You probably know better. But let us not get the tufa kumuramua go to Badeko. Yes. Awonjakuvao because definitely evidana tuja kubuza security tunyonyole. Why some people are privileged to walk and others aren't. Nenjagada kutuka kuchidako. Are you proud of the way the arrests of Thursday last week were performed by the state? Are you proud that we have arrived at that level? Chinesho gamanti, are we proud? Kubanga fi security yetu nyonyora ate security yetu nyonyora ne gamba ntibesi jeke nyini
yali ne nyundo. Mr. Kasaija lera tugambye nti kirabike nyondo omusajja oli yajja nayo tetumumanyi. Mbade mu parliament. Well, the pictures are running. Mm-hmm. Which pictures? We'll get back to them. Gena maso ekibade mu parliament. Ekibade mu parliament. Joe, ekibade mu parliament. Opposition yagambye nti egenda kuteeka kuki video. Yengerije Dr. Besigye how he was arrested. Nibajiteka ko netujeraba kati ne minister Kasaija na ina ateka kochi video netujeraba netukora conclusion fenda kubanga video zombi twazirabye kati netugamba nobeerawo motion netugamba let's move forward kubanga bwetunabeera wanonga tusikangana kubanga tulabye video endara eri video ya honorable minister eraganti besije yarenati enyundo uchubulid that's na kube ndabirwamu yeye motoka naje ya sasa that is what the video showed. I love Uganda gena mas me I'm telling you what I saw in the video. Now today mu parliament twa today era nange na today kubanga twagambi tuture tunonye solution ngaba na Uganda irrespective of political parties era nange nabade kubamu about today ne opposition kumacha kudu ne tuandika mo drafting a motion iyo kuraba way forward kati when we reached bwetwa tuse ku moving and motion eyo kati aba opposition ne bagamba nta yesterday wabade wo problem katwagara kuraga video eraga nti Dr. Besigye tayari nachi enyundo uchuburi dejo. Katao netutanu kuku wakana fabara tuwa gambi oba mwabade neyo fact wajite mwajira ze jo when you are showing that video so kati speaker na concluding na gamba katencha video bajerete ne government side rete ri video tude muturabe echatu say I'm reporting what happened in parliament. You were there. Olutindo nina spokesperson wa NRM Mchala Maria Karooro Okurut. Many years ago there must be really very many nali nsome kitabo bakiyita invisible weevil. Don't go into chawa andikibo mchala mamuta Maria Karooro Okurut. Maria Karooro Okurut awandika invisible weevil. Yes. Condemns abuse of power, condemns high-handedness, condemns brutality, and I will still do. The Maria Karooro Okurut that I have in the studio olwalera mpuliriza mpuliriza nkozesa oluzungu n'Oluganda olwensonga nti njagala mchala Maria Karooro Okurut agetting a clear mchala Karooro Okurut oli awandika invisible weevil ali bitter ne abuse by the Amin regime ali bitter ne the nature of arrests zigenda maso mugwanga liye omulundi ogwo tayagala police state tayagala dembe lya muntu yonna lili nyibweko ayagala egwanga abantu mwe basobola okwogerera aganti state omulundi ogwo eri paranoid nino omukisa ampuliriza tingo omusomesa wa literature nafuna no omukisa okusomesa ekitabo kya Maria Karooro Okurut. Very good. Nga ndi very proud of that Maria Karooro Okurut. The Maria Karooro Okurut I have in the studios, ladies and gentlemen, is defending the very things the other one condemns. What have I defended? You don't know what kind of person you are talking to. Because as a writer, I present what is pertaining in society. And up to now, I'll condemn injustice. But I'll look at the disease and not the symptom. And this is what we are looking at. We are looking at the disease and not the symptom. And we all do agree. And we condemn police brutality where there might have been excesses. So where do I differ?
Do you think police, particularly in these arrests, was brutal? In which arrests? For example, in the one of Dr. Vesige. In the ones of civilians, forget about even Dr. Vesige. Let's put Dr. Vesige aside. Let's look at the people that have been whipped. I have pictures that I've shown to Geno Kaihura when five arresting officers, I'm not talking about six or four or three, five, are arresting a singular person who is kneeling down, putting his hands in the air, and all of them are hacking him with whips. You put that question to the security people, but what I want to say is, no, but, I'm asking you as a civil person in this country. I know. Do you think that is a civil manner of arrest? Let me tell you what I think is also not civil. I have seen rioters. I saw rioters during this Kayunga thing. I was in Bweyogerere when we were stopped, and there were rocks and they were burning tires. There was nowhere to pass. Then near there, there was a woman who was screaming. To look there, this woman was being stripped naked by the rioters, and they were about to rape her. So when you look at evil, that just doesn't justify evil. I do not think that is right. But it is you now who is actually saying that it is not justifiable. When you see people have got to distinguish between rioters and civil demonstrators. And this riot, let me tell you, now the women in Owino are crying. They are saying when these demonstrations take place, their businesses collapse. Bana abantu be bakorera ki, what do you call it? Mere ya rero. Bakore mere ya rero. Now you start rioting. It is not the people who are driving who will suffer most. Bana abachara, abe mere ya rero. Bana abantu. Bakoblas, who is paying the price? Ono muntu wogamba ntogeza ako kuyamba is the very person who is suffering. Attaching to chirara, what people have not got right. Teri muntu yena atafiringa pinch ya mafuta geturumu kati. Show us the humility as government. Njagala kulaba humility. Omanyi mchana Karooro. Nze byamo tisibitegera. Ani ataraba njagala kulaba humility. Kakubulire. Mbanumizibwa sisobola kugula mafuta, sisobola kugulira bana bange byenandi bagulide olwalero. Nga numizibwa nti miwendo mingi. Enchale bansanga nga ndese box ya wine. Teriyo ambala magezi. Government eraba ebizibu. Tuagare tulage, ntioke, ntie, as a sign of showing that we realize the pain the people of this country are going through, one, two, three measures have been done. Njagala kulaba, because this is not a fast. It doesn't happen only in Uganda. Aha. She happening across the world. Yes. Maybe no. Wasomi already Kenya Yetubatuagera. We are not in an exclusive zone. Aha. Maybe no yetulaba mu government ezirumirirwa abantu bazo. One, ba making sure until you clear response signs. But the government has been tujja chikola, tujja kusala kuchino. Government ya America ya forcing ama company ya gali gagabane bonuses. Nga zago siza government. Ngaga nti mwa ama company ya bagaba bonuses. Temuzigaba. Kubanga tulimumbera enyigiri za abantu. Government ingaga. Okusinge yafe. Government ya abu inega nti tuja kuspending kachino. Kankuburile. Government. Ene yafe. Yes, mumbera yoku nyigiri ziwa. E 7 bilioni satu egende kore mbaga. Ene yafe mumbera yoku nyigirizibwa esaba 1.7 trillion egende gule ebyoku lwanyisa birubogora. Ene yafe mumbera yoku nyigirizibwa katuluri ngubulira na ye chamba denja gara kubuza teacher in a standing order nange kankubuze. I'm going to give you the microphone. No, but you are also standing order. You are not giving me time to in a standing order. Gambaba ministers, no, they can't drive a car beyond 3000 cc. Let me tell all you all ministers drive cars beyond 4000 cc. We want to see a government that is showing us we are but in dire straits. Government eno minister wa finance ya imirira na yogera nze nasoma mawulire bamwa sentences satu
nga agamba time zetulimu nebigenda kubera wu. Three sentences. Prime Minister's office yakora that ne wa warning na yani ya juris. Kati government gave into bino byata andika. Government era yatubulira Saida Bumba, Minister of Finance. Ya genda media center. Na agamba nti government egeza kukuraba cheyinza kukora in order to address this inflation. Nature bikazifu abantu kwegamba. Abata agara kubulira manya abantu bewa febagamba. Nti omuntu atakwagara tawulira. Ne, what are songs? Bitonto mevyo. Wanonja mwami Fred wa mwine njogede nyo. Ate chari na meeting na ye njagara na ye ayongereko. Mbade njagara gwenga ton nagenda osoko responding kuba amasimu. 733. Okay, kankwe ya ba masimu ba nabatano, then tukuto ogende. Okay. Ampulitiza Lutindo 0 5 3 9 7 9 yogera ne mchala Maria Karooro Okurut. Spokesman which we na chena spokesperson mwazi mwebiyaba saje biyaba cha miyade mtiba mchala Maria Karooro Okurut yali professor wa literature oba lecturer mu literature department na umurundi yogo na ye yali tanachuka kutandika ganti you can make the distinction between spokesman for a woman or man simba hello wanjisebo Radio Simba, hello. Wanji sebo. Nobody Moses okusinzira kamuli. Yes sebo. Kati nze kembuzo mu kyalo yintu bali sebo mukweto ndera mesi je ova. Uwe bali sebo. Aja kudamu Simba. Hello. Yes sebo. Ndi Joseph Isavide. Yes Isavide. Ndi Fete. Hmm. Takati njagala kubuza mchala Karooro Okurut. Bolo hachi balo wazi anti-government yawe nafunyo ndivesi jokutambula chokachi za jisula why are they so scared of the person vesi je ajakuda msimba hello wanji sebo nizo mugabulo kufuwe kamili sebo yes sebo amuti alo yo nena kikirenti mugabulo kufuwe kamili nizo mugabulo mwasa kufuwe kamili amuti alo yo nena kikirenti before every clear no mchala government ya vivetu kula tuvivo na rayo wabuta sora kutu kayevali ayo tidio valo tidio vatambula kwezi gire ya atambula mbandu wansimu ya te garante liyo mtu anonye singe uluku minga talefuna webali sebo simba hello yevali kutu kare nyabu mbuzo mchalo oyo gwani nyabu amanyi nze Rashida wa mboko yes Rashida mbuzo mchalo oyo naedda la sainte eze ntiki nifuzela isa wati wazuniso kore mbageyo ene watu leka anga tupo na wantu wa uli jonge zintuzili nyesi kwa wevi kwe babidi habana la tudemo abu tuve wano hala nontati Emmanuel kime nyezi yes Emmanuel wakati nze mchala kemuza kale wate mu Emmanuel ya time wede kwa simba Hello. Wanji. There is a Vicente who is in the same area. Yes, sir. Takati. Bali wete gefo kweto ndela vesi. Lechu wachu kuzizi za. Asembayo. Asembayo lero. Radio Simba, hello. Hello, Kibazo. Wanji, sir. Mbade se wanjala mchalo. Wanpita sambu samu. Ndiwa ulezi. Mbuzo mchalo. Yonki atwe solution inti. Subsidization here taking up place. Salimeku buza buza. Webali nyosebo, weleza messages mukaga mnana mukaga mnana. Wandike chigambo simba leka space. Weleza message kumukaga mnana mukaga mnana. Oyo mchala atubulire. Teka chi eriragira olugudo. Liragirira olugudo omu kwa atambulira. Abalala kwa bata atambulira. Abalala messages za mwenzira bezimu nja jizo moruvanyuma omulala aganti Peter gamba madamu oyo ndio musoga agamba ndio nswa sweta ya nula yakola engalabi ye Bashir Iganga Bashir ogenze mulukolo sofa
Karooro, don't you think your government is only scared of and so intending to persecute the person of Dr. Besigye? Why does Karooro and company only repeat what has become an official lie? Joseph Issa Abidye, etc. Neba yomulala kugamba anti. Okay, I think this is pretty personal. This is pretty personal. Ne, anti Karooro gwe yali amanyi ne gwe yali egomba. Nona yogera ate bafanagana sijisomye ngabwe eri bwana Chiberu message sijisomye ngabwe ojiwandi se deliberately na ye mchala Karooro definitely ategede mchala Karooro damu abantu abo yeba de pita na ye eyo nje ditinze it is okay fetu amanyira da batu vuma uroza na ye pita she is very interesting ntaba abawuririza bona ababuzize bubuze era njagala kubasima naye bona bari kusaide mu it is very very interesting kubanga oba tulina press freedom and tebali edited wanji tebali edited tebali edited basira bana namba wano ndaba bulabinge emyanzi and chengamba cheunisa ate abantu abayikarakasa nze ngabwe mbagambye fena teri atafiringa pinche eno pita chiringa ruri AIDS bwe yajja nakati era tuchajirina bagamba nti AIDS bonu if you are not infected you are affected so ne prices zino oyinza kubanga omuntu omulala yinza kubanga ngagamba ndinako kusente naye fena tulina abantu obanga olina abantu nga bali affected n'olwekyo nze bwenda ba messages zino nubanne omwami isaabirye naye njagala kubyebaza fe bino byokutuvuma batuvuma naye it is okay it is part of the game omwami isaabirye agambye nti kirabika fe government etya mwami Besigye nta agenda kuja ku government of course abantu abanje babera mu opposition nabo babanga bagarachi okufuga babanga bagarachi okuja ku government that one is a fact na yetu akava mu Karooro president Museveni na afuna almost isn't it 70% 68-70 2 months abantu ba Uganda bayogera ne bagamba tuchayagara President Museveni era tuchayagara NRM era mwempulira abantu nga umwami Isaabirye agamba nti fe tutide nti Besigye agenda kuja ku eno government fena tufiringa pinchi yebintu bino naye gamba bulire waliwo abantu abasinga miliyoni more than 5 million fe tuli wano abantu batutukirira nibagama nafe twagale eno muwendo jike wansi naye tumanyi ntubana abantu abatambura balina agenda endara nirwa kimwe temutukiriza nafe neturaga nti yade twagale muwendo eke wansi naye twagala President Museveni twagala ne NRM nze ndi naba abakazi abantu seko ngo mutwaro ogumu ne bagamba bagara kweyambira kubanga bino bibatamye okutambula tekwali badde na nsonga niyo abantu bwe batambula nga waliwo abantu abagara kuyingira kutambula omu ne bookye ebizimbe ne bookye tudawa nobody is scared of Dr. Besigye overthrowing the government but the people must be protected mugabura waka muli si kutukute bulungi Rashida Rashida gama ngusente zabai sembaga inu simbaga president buwabanga ala ilo yubera mbaga mwamba mwine biongena kubikule kira mwamba Vincent mwamba Vincent kwero ndira Besigye kumwetu ndira kumwetu ndira I didn't understand this is apologize sorry will government apologize to Besigye they will ask the minister of information a government spokesperson Sam
Obulezi na yuku Elie ya bada kugamba chenja gado wa addressing nti bawubu bonero bwenyini njini ebintu government byekoze ebiganti bine ebikola mu bugenderevu okugezaako okuintervene na kuwa abantu bayo byayagala abantu obabuli Peter na kubulide fetulu wano twogera naye nakugambe nti minister Saida Bumba yanyonyola abantu nti government is trying to do what government egeza ko kulaba kyesobola kukola naye nze bwe nasoma mu mawulire batuwa sentences satu era motion yetubadde tukoze lwaleero nga tugenda kugiteboringa mu parliament ebadde egenda kugamba government nti I don't remember the period naye era demu enyonyera abantu what it is doing about the current prices echarara chabade shi I think they were all on the same issue. Ni even if your government, government is scared, it is towing the official line. Nobody is scared. Na ye government is not protecting our bantu. Kubango muriro guja. We have been seeing it everywhere. Uri nebaku atabu kiosk kubugaba chara, nebaku gocha, nebaku wala bonfire. Abantu batekwa kugendera mu mateeka era bo araba government ngabantu bagoberera mateeka omanyante government eyo oba ino gogoberera mateeka muri muna abasirikare gatinze byo abasirikare byo mbuza but I don't understand abasirikare batia na abasirikare bayino kubera mu bantu abagoberera mateeka I don't understand what we are questioning but I'm saying everywhere in the world once you lose the rule of law then you have had it. Ndiye mwebara nyo njagara kubebaza. Njagara kubebaza nyo. Kubanga tulina meeting. Ngenda kubare kera mwamba mwine. Nechi mba burira mparlament kati. Ngana mwenawa buride tuwa tudeko abantu batono. Naba oppositioni. Tuba doti pose motioni. Kubanga fena. Tuwa gara way forward. Kubanga bino biotuza mwebya duka duka. Biati ya gasi. Ana biagara. Fena tuwa gara mirembe. Neba na bempulira ntibata getinga nti president Museveni bwabanga arayira 12 bagara babyonone we either live together in this country as brothers and sisters or we all perish as fools neba lenga bampuliriza neba lenyo Peter mukama bere namu ampuliriza abade mchala Maria Karooro Okurut spokesperson wa NRM kawambu ye mulu kubanti madenge na mwita spokesman ate era tu naye Peter chama madenja gara kugamba kubanga nja koma wo norwecho ebibuze byinkwata ko oja kubitereka when I come back here kubanga nchari around nja kubiddamu definitely nja kufunira omukisa odemu yes ampuliriza lutindo katugende esigunda Unkunyumizaki munango byalolo nga nesi bakukana kawala kitaga na kunsinkana ninga nange nsiye zinumie ha nga nkalinda zali ziwose munange sikuliseyo kana kawala nga lutu sinkana emitwale ebiri ogumu etano nga kigwawo nga moto aide no kunsabe simu mbwe yako yafa era nga bwe nkula yaba wali na kuzino emirundi gino gino naye twasinkananga toloza anti kali kavuddeyo bakali kavaje kali niloza ne change nkavire nkaduke nga tekanalira mu motoka yange kubange chachi numie nsiri bwe naitanga ko gana yachirina wabula bwe naloza kusende za nze kali kakomose nga ndapa mvira mwao konze kankuse kasiso ate lwalwa ngobulango bwe kigunda butandika kuyita kekaso kwa kunkubira simu tena agenda ku kigunda nga nkaddamu nti gwe kasitosesa kyesi kugambye ndiwe twasinkananga akaana kawala kano kagira mu buteteeyi bwa mwana wa nasale nsobola okulaba ku nsi ensuubize era bwe twayawukananga nga kyekifaananyi kyensigaza era kyekyankomyangawo ekigunda kituuka tugende nambole kuluno kaana kawala kajja kasibye empale ya jjiini katono keyokereko n'ebyuma awo ne nekengera nga ndaba nyinza okuviiramu awo nakanda nga kagamba nti owaayi n'akwata kuziisi wange nga kaddamu wikyalutaako munnange emiziki gigenze giweddeko nina okayanga essaawa zigenda mwenda akadde kaziisi kaggwayo konze tuddeeka nvulumudde tuli waka nga tekalemera ku sheedi nga n'okuntegeeza kantegeeza nti ko kaayi kagenze mu kizungirizi munnange
nampite manju ngante mbwa zange na uja miranga ati kulawo kulawo mbwa zizozendia konze nti mbwa ndiendeke tezija mchala ali mchizungirizi sileta sige mchizungirizi jango nzukulile konze ingira unange tuto mchisenge nga nembwa nazo nalina zima nyuzo kuingira mchisenge nga nazo zituwele kira nga nazo ziingira ate mbwa ya yuya mwemeka ngera kadamu kakubenduru nti ine ndia konze nti mbwa tu wajitendeka kulia bali mjini na labira o nga kajini kari kumusumari kushenge aha echigunda abali bavudde nambole nga ate tudamu nambole ekisawe bakiyaye myaka kumwe vinye satu po musanku kumi chile senji wana Uganda tewali tewanaba tewali atate wakenda kuwa inyuma chinyuma elane chinyumisi wabana Uganda nga chino echigunda chomaka Chituka program na mikono vyona business mwemu olona tuwe sokori yuko madwendongo yuko yuko nechifuma motoko July nga satu echikunda chomwaka echikunda chikukuma Katonda wangi, kati okwogera ku Airtel kifuse too good. Banangi, nzera kati buli mtu gwakubira simu. Musali da magazi bana batayogera nnyo. Kamba ngagala muzibambi, abo njaba bateranga ko 10. Mfune 10 mu 2. Obante kiko wakati we 12 ne 15. Olwo mfune nyongeze ya bitundu 5 ku buli 10. Mbalina, kati bana bogera kasomba kadira ngabala musembwa. Ntekenga ko mutwaro bo kusinga wo. Mfune dabo enyongeze ya bitundu 10 ku buli 10. Jo, otimanyi nte nyonge zenu osobola kujikozesa kukuba amasimu kunusu emu na ekitundu buli katikitiki olwo ne njogera ne kubira beno ne kubira beri mukozi ta abebule abebwe ya bona ne bakubira ngokukota dene bana Uganda obukada satu mu busatu kumi kutu jona ne kumi kutu ajatolode ensi yona amnang Airtel too good omugano guno gwa kiseera buseera Obadde okimanyi nti abakazi ab'embuto basobola okukwatibwa amangu omusujja gw'ensiri okusinga abo abatali mbuto kubanga abo ababeera embuto baba n'amaanyi matono agasobola okulwanyisa endwadde kumira mukyala wo n'omwana wammwe mu katimba k'ensiri akateredwamu eddagala buli kiro kumya omusujja gw'ensiri mu kitundu ky'omwobeera olwaleero Stanbic Bank etegeza ba shareholders bayo bona abatannafuna magoba gaabwe agava migabo gye baalina mu 2026, 2027, 2028 ne 2029 okutuukirira mu bwangu saba wandisi wa bank eno ku Crested Towers Short Tower omwaliro gwe 11 oba ku simu noti nye mu 7 emutano nya 337 aba abandi agadde okufuna sente zaabwe nga ziyita ku mobile money musabibwa okwewandisa ku matabi ga Stanbic Bank gonna kasola gaye certificate yo Nebi kuogerako, ba shareholders bonna batalina certificate, musabibu okutuukirira secretary w'ekitongole kundagirireyo waggulu. Katonda wangi, kati okwogera ku Airtel kifuse too good. Banangi, nzera kati buli mtu gwakubira simu, musali da magazi bana batayogera nnyo. Kamba ngagala muzibambi, abo njaba bateranga ko 10, mfune 10 mu 2. Obante kiko wakati we 12 ne 15, olwo mfune nyongeze ya bitundu 5 ku buli 10. Mbalina, kati bana bogera kasomba kadira ngabala musembwa, ntekenga ko mutwaro bo kusinga wo. Mfune dabo, nyongeze ya bitundu 10 ku buli 10. Jo, otimanyi nte nyonge zenu osobola kujikozesa kukuba amasimu kunusu emu na ekitundu buli katikitiki olwo ne njogera ne kubira beno ne kubira beri mukozi ta abebule abebwe ya bona ne bakubira ngokukota dene bana Uganda obukada satu mu busatu kumi kutu jona ne kumi kutu ajatolode ensi yona amnang Airtel too good omugano guno gwa kiseera buseera Omutuo gubogo guli nyenye ndengone ya mtuwe. Awonu weta agechi na guonya amangu. Action. Alina amanyi nyo mkukaka nyoburu mkubanga. Action. Alimwe vikolo vye dagala bisati evikaka nyamangu guli nyo. Okumara moku mbiki. Funa action. Edagala evikaka nyoburu nyamangu nyo. Action. Edagala liyechikecha wa guru. Okuvamba bitter healthcare.
Ovonero wata kendeira, laba doctor. Yeko tuari la serengemo, na wotondo wata anozo kabo lika deki deki. Okwa yunga kubana Uganda, obukada satu mwabu satu. Kumokoto, guwana, kubanga bo, deka koste yengaro kumi ku Airtel. Afona moro kumi mobi wiri. Boteka yen kumi biri, afona mo yen kumi satu. Boteka ken kumi etano, afona mo kasambu bitano. Boteka komu tuaro, afona mo mituare biri. Boteka komi tuare biri, afona mo mituare ena. Wefonere, nyonge zetu kere la kubitondo chikumi kubari chikumi. Ngokubira sen tentone nyo, eziwelela darasele nje mwone chitondo kwa bode motoko amoke sena wole kekanga moronji kwa wanga moronji, Airtel to God. Ya kange ze mutoni Antonio di musacha weli empale ni mamalewa na ya malewa ago gale taka wumpuli umwajire kukunyinebi ku na ye siso nyeno tuachire chulade chaka wumpuli mwajire kukunyinebi ku kanebobo otambula otambula nebi ku na ye kukunyito yiza kubye wala kanebo fuira tibifa oyuzo kubango olimu takso ke omuduna kuchake kukunyinechi ku no fensoji aliri kulatio kabala hanke kikuta konse nange kuluno sisu wa ganjoza asati ya kakolo labulu Kanjicha Kampala, nangeta mchikuta Latuka mchikuta, etoko kefuka Endoko kefuka, katibu efukenyo Ganange salatansi, jukirante bikune kukunyi Yajira kukoti, uluwa salatansi Kukunyi nebiku, ngabiku ukumuka, ngabiku wali wetu Gachusa akafo, yemba desi kazisa Anabiku ngabiku ukumuka, elanga achusa akafo Paka wenda kaka santi katibu kubimpeteko Gachusa, kasira waka, katibu chikuta charunu Ndeta birala, paka webina kwayo Chikuta, senja kusomba Kabikuna kukunyi Homo andawe Anasubulako Nerita Mnyaka kumwe Viliye satu po Muzango kumi Chilezeji Wana Uganda tewali Sewanaba tewali Atate wagenda kuwa Sinyuma chinyuma Elane chinyumizi wabana Uganda Ngachino Chigunda chomaka Norway to Chituka, Chituka, program, now you call up your na, business is Wamu. All on a dress, so go to Yoko Madwanga, Yoko, Neti from Mamotoko. July, July, the Satu, Satu, Etikunda Chomaka, Etikunda Chikukuma. Katonda wangi, kati okwogera ku Airtel kifuse too good. Banangi, nzera kati bulimu bakubira simu. Musali da magezi bana batayogera nnyo. Kamba gagala muzibambi, abonja bateranga ko 10. Mfunne 12. Obante kiko wakati we 12 ne 15. Olwo mfunne nyongeze ya bitundu 5 ku buli 10. Mbalina, kati bana bogera kasomba kadiranga abala musembwa. Ntekenga ko mutwaro bo kusingawo. Mfunne dabo ennyongeze ya bitundu 10 ku buli 10. Jo, otimanyi nte nyonge zeno sobolo kujikoza soko kuba amasimu kunuso emu na kitundu buli katikitiki olwo nenjogera nekubira beno nekubira beri mukozi ta abebule abebwe ya bonane bakubira ngo kokota dene bana Uganda obukada satu mu satu kumikutu jona nekubikutu ajatolode ensi yona amnang Airtel too good omugano guno gwa kiseera buseera Huwai petero, nga wei kute kutama tabala langabanyo chichi. Zomwenge kwenja gara kula ikagwa sente nyinjiko, mche wali lidia umisha. Fau nawe, te wali topake fuka syringe sivitano. Zomwenge kwenywa Royal Whiskey, Royal Vodka, ne Royal Gin. Wogamba jilipsi sivitano zoka katotpa. Ako kaserengeto, kanenywele. Okubalero, wenywero mwenge go ogwa mutindo atenga gwa bei nunji. Royal Whiskey, Royal Gin, ne Royal Vodka totpa kusiringe sivitano zoka. Ataka chupaka tono ka syringe sivitano. When we're a Royal Whiskey, Royal Gin, na Royal Vodka, gukole waba Parambot Distillers Limited, tegulete hangovers, oba chikuba mutwe, okuja kende kende na masanyu. Pride Microfinance eriwo ku lwoggo omusubuzi. Ekusobozese okugaziya bizinensi zo olw'enkola yaayo y'okuwola ensimbi kati ekuteereddewo ebika bya looni ebirala bingi omuli Mortgage and Asset Financing Loan ng'ene wa kasitoma obusobozi okusobola okufuna ekintu oba ekizimbe ng'ate tasasudde muwendo gwa nsimbi gwonna egwetaagisa mu buliwo. Kwe tugatta School Fees Loan ng'eno esobozesa omuzadde oba ssekinnoomu okusasula school fees z'omuyizi we mu budde ng'oggyeko loan waliwo n'akawunti empya eziteereddwa
wawo mu Pride Microfinance. Nga muno mulimu Pride Smart Savings Account, Pride Akiba Savings Account, Pride Mine Account. Ngeno esoboze so muzadde okuteranga yo mwana we senteze nokuzimu jiranga yo okutusa nga wezeza emyaka 18. Cheko tarira serenye mo na wotondo wotano zo kabole ka deke deke okwayonga ko bana Uganda obukadasa to mwabosatu komokoto gwana kobanga bodeka ko serenjaro kome ko Airtel afona moro kome mo bebere boteka yen kome bere afona mo en kome sato boteka ken kome etano afona mo kasambo betano boteka ko mo twaro afona mo mitware ebere boteka ko mitware ebere afona mo mitware ena awefonere nyonge ze tokera la ko betono je kome ko bare je kome ngako bera sente ndone nyo eziwerera dara serenje mona kitondo ko bare motoko amoke sena wale ke kanga moronje ko banga moronje Airtel to god. Katonda wangi, kati okwogera ku Airtel kifuse too good. Banangi, nzera kati buli mtu akubira simu musali da magezi bana batayogera nnyo gamba ngagala muzibambi abonja bateranga ko 10 mfune 10 mbibiri obante kiko wakati we 12 ne 15 olwo mfune nyongeze ya bitundu 5 ku buli 10 mbalina kati bana bogera kasomba kadira ngabala musimbwa ntekenga ko mutwaro bo kusingawo mfune dabo ennyongeze ya bitundu 10 ku buli 10 Jo, otimanyi nte nyonge zeno sobolo kujikozi soko kuba amasimu kunusu emu na ichitundu buli katikitiki olwo nenjogera nekubira beno nekubira beri mukozi ta abebule abebwe ya banane bakubira ngo kukota dene banna Uganda obukadde asatu mu busatu kumikutu jona nekubikutu ajatolode ensi yona anangi Airtel too good. Omugano guno gwa kiseera buseera. Obadde okimanyi nti abakazi ab'embuto basobola okukwatibwa amangu omusujja gw'ensiri okusinga abo abatali mbuto kubanga abo ababeera embuto baba n'amaanyi matono agasobola okulwanyisa endwadde. Kumira mukyala wo n'omwana wammwe mu katimba k'ensiri akateereddwamu eddagala buli kiro. Kumya omusujja gw'ensiri mu kitundu ky'omwobeera olwaleero. Amawulire mu bufunze gagano ku Radio Simba. Ziweze sawa ebili yeze shiro chale lua batuliriza na tre msibi mtano na maulie gafea agesa wa zilombo fonze oga kutusako ndi James Tenywa. Government ya Uganda yega anye umusaje ya labi kilamu bifana nyi nga akute nyondo akube dirisari ye motoka ya retari kano Dr. Chiza Vesije wali kulaunda kunkurongo ye mulago yebuvudeko katono noluvanyuma nyondo ye maregwe motoka aduke nega manjono simu sirikali wayo yela yote liko chie manyiko na katono. Uganda Revenue Authority kitongole kivunanyizibwa kubyo kusoloza emisolo wano mu ggwanga nakyo kigambye nti gavumenti itegenda kendeza ku misolo mu mbalirira yayo y'omwaka guno eya 2010-2011 mpozi okujjako mu mbalirira y'omwaka gwa 2010-2012 egenda okukola okusomebwa mu mwezi gw'omukaaga guno. Abantu basobeddwa bwe babaddenga omufugo babadde bagenda okuziika bagolokose naye asimula n'oluvannyuma natandika okwenyeenya nga bino nno byonna bibadde ku kyalo ky'ebudaala ekisangibwa mu ggombolola y'e Bukatube eri mu disitulikiti y'e Mayuge. Ate n'okusaba okubadde kugenda maaso okusanyaladdemu olutikko ekako omwana w'omu kubaawule abali mu kifo kino bwagudde mu kabuyonjo ng'omwana ono abadde aweza omwaka gumu n'emyezi ena. Abantu babiri bo bafiridde mu kabenje akagudde oluguudo olufa ejjinja okudayiganga. Ate era mu ngeri y'emu n'abantu beezobye n'omuliro wali mu kisenyi ku luguudo lwa Mwanga tu essundiro ly'amafuta erya Phoenix bwe likutte omuliro wabula ne kitwalira poliisi ebbanga lya ssaawa nnambirira okutuuka oluvannyuma lw'okukitegeeza nti essundiro lino libadde likutte omuliro. Ge gabadde amawulire gaffe ag'essaawa zino mbufunze amalala mbu givuga kubeerayo ku ssaawa 3 zennyini ez'ekiro tova ku seddumiro okola Simba. Agubye gabadde amawulire ku Radio Simba. Kati osobola okuteeka airtime wa siringi 10 ku ssimu yo buli lw'omwetaaga n'osasula oluvannyuma. Kyokola nyiga *1#ononye ekigambo beerako. Make it happen.